Mwami Mary nsaba onsonyiwe byonna n'obulumi bwe nakutuusaako. Kati nkuze nfuuse omusajja w'obuvunaanyizibwa. Wala njagala nkusuubize siriddira bye nakola eby'ekito. Nga nakwagala ne bwe wansobya nakusonyiwanga. Emma, nga naguma, nga nakaaba, nga naluma. Emma, sirikuddira era nva mu maaso koberose Yesu Kristo. Bwakweva maaso ga mukazi wange lekera okwetunda. Twala eriva maaso ge. Tokiddangamu era sirikuwalukusa kukiddamu. Tomukambwaliranga ne bweba omusinganye mu kkubo. Tonaamanya era tolimanya. Weeyongereyo ndikusingana. Mary, ebyaddala nkoze. Sonyiwa sirikiddira. Emma, nakwagala nnyo naye kati akakwagala kafa. Akaali akasikaddemu akatini bwe kati okasaanyizaawo. Kati siriddamu okwagala. Bye. Tomanya ndibeerawo ku mbaga yo n'okuyozaayoza ng'ozadde omwana. Naze ensonga endese.
Otyo. Gwe abasajja bafudde masowaani okoza mweno n'erinne tugweta okuta otandise okummanyira ovudde gy'ovudde ojja ombuulirire nga bwe nkomba mu sowaani eri n'eri mbadde ndowooza oze kulabako ku mwanya ng'olina amakulu gondetedde oze na bitumbaafu naye g'oli bulaga nabaki kikulumirawo obulamu bubwo lwaki omutandise okummanyira oli ssewa oli mmange oli kitange olyoka omubulirire gwesewo kale kwata akazindo bwoba owulira kikuluma olangirire ekyalo kyonna nga bwenjagala ono n'oli oli senga oba oli mmange ye bannange oli kitange oba olowooza ni mwana muto byenkola sibimanyi olowooza sibimanyi enewe nga tuvudde ku ebyo bwe ndiba nfudde totawananga kujja kunziika ogamba otya yali bulungi mwana nange ndi eno naye mwana nkyalina ekibalo kyembala naye tekinayitamu lindako wekinayitamu nja kuba nkukubira kale weeraba bbaali esiri webale kujja kale ate ani oyo gwogamba mbu olina ekibalo kyobala tekikinayitamu obalaki tewali si byamaanyi nejese abadde mukwano gwange alina diri gye yali aŋambyeko eyo mawegako naye kyeka tenayitamu so omugambe abire patient tayitamu naye teweeraliikirira omulamu omulimu gugenze gutya bannange nkubuulire nsoose akagaali n'enzira eno bigaanye kyeka okooye olina okuba nga nkoyekweri naye nkubuulire annamala nkwagala nnyo sweetheart wange naye nze nasooka naye bakuwali tondaba lwaki tewaŋŋawo zino afirika ogimanyi nanditandise ntya tewandipise malayo
olowooza oyingira mu nnyumba yange leero nkooye nnyo nkooye ula n'omugongo gunuma nosalawo ogyeko essimu yaweddeko bugwe muliro tekwabadde muliro esajja kusimu nalwaki mbalijjako bannange lino jogo lisusse wenyandikola kumanyira kwennyini leero kasita akomawo afudde abakyala mukidandali bulijjo abakyala mukidandali leero wana omutani gwe mukazi gwe gana amaka gafuka ddi ntino tuli mugansikirano gana amaka gaise gajjajjaawo kale dinawo tolina makulu sirina makulu boto oyinza okujja mumaka gana amaka gajjajjaawo twasikire amasikire oli musiru musajja gwosazewo kundwanisa nkulwanyisa ati gwe olinamu makulu gana amaka tegabangako ga kitaawo okitegeera ate saagala omanyire mwana saagala omanyire naawe nkumanyire ofukosi omanyire omuntu ndi munene ndyeri zena nzimbye olyawo manyamanyira bano obusaati n'obupalepale nkuyambye n'okuyamba okukomawo olyawo manyire ogambye ki nkuyambye okomawo wano eno okiwulidde ssebo saagala oddemu okumanyira kazigwe okukuba sirina kuba naye ngakuko ojja kuntegeera gana amakasi gajajja kutuka kasakino twatandika dyo twagazimba naawe oba tugapangisa naawe wanompaddeko n'ekikumi ky'okuteeka mu maka muno nkukubye sinaba ngenda kukuba okitegeere okuva n'olwaleero dangamu okudansanga sigenzi kati gwali musajja nabaki otandika okuba omukazi gwokukuba nja kukuba ojja kubeera eyo mubaala gyonywera tino olina okimanya tino wano okumawo mu budde oba wankulu wagenda lwaki okumangawo nenkuyamba buyambyera kati oyo otandisa okuva zamaka gokunkuba sigaagala
Sisi tulise. Jabalise. Basanso kufuna wono. Sasa. Gwe Samuel gwe yansindikidde. Yes. So birasikulisiza. Kirungi nnyo okuwandiza yakuŋŋambyeko. Nyina omulimu. Naye ku mulimu gwange njagala obeere serious nnyo ku gwo. Kitegedde bulungi. Sagala muddeeyo bino bye mudda ku zi WhatsApp ne munyeganyiga obusimu. Ezo zi WhatsApp zibamalira ebiseera. Ojja kuba tokyali ku ki? Tokyali ku mulimu gwange, nze ojja kuba tokyandowoozaako. Ebyo si byetaaga mu mirimu gyange. Sagala mudde mu bibanda bino ebyokudda mu bibanda nga mulaba firimu zino emipiira. Mukulaba emipiira. Sibyagala bijja kuba bimalira obudde, ojja kuba tokyandiko nga tokyandowoozaako. Kati njagala obeere serious nnyo, njagala omuntu ali serious ng'ate ogira mu budde ku mulimu. Ontegedde bulungi ndowooza. N'ekirala, mulimu gwenyina gwa ssente ntonotono. Onoogukola? Yes. Kirungi nnyo. Jangu enkya. Okeerako. Tondira budde kuba nange nina ebyokukola. Alisebo beera bulungi sebo. Okeerako kale. Tolwawo omanyi nange nkeera ogenda mu byange. Obeerako mwangu ku time. Edward, badde ngeyo nga nkulowoozaako. Ondowoozaako? Iye. Ate Emma? Nawe bya Emma n'agamba byesu. Sirika agiza okukuba empisa zino. Obeera ombuzaabuza wano, tuuze ne Emma salawo ani gogenda naye omutuufu. Okimanyi bulungi nnyo nti gwe njagala. Answer yes oba no. Gwe njagala. Naye toweerabira ensonga yange kirowoozeeko. Baby girl, go on, you just follow your life. Zikusanze. Yes, hello. Gwe Musa. Mwana mbadde nnamuno obugoye bwange nga njagala kuleeta. Yes, mbadde njagala kuleeta bugoye bwange obumpisizeeyisizeemu awo. Mwana sisobodde amasannyalaze eno ewaffe gabadde gavuddeko. Hello sister. Oh my god, nvuddeyo maze kuyita ku supermarket bananga I'm very tired. You better have a look in the fridge. Yeah, checking binda kuna muchokulya kochwanko yeno kuna abantu sigana kuna agenda kwebaka bwebasi. Hello. Hi. How are you? I'm fine, thanks. Bye. Okay, bye. Namara. Moko. Sanyisa okulaba. Naye osobola okugira nga okwateko wano simanyi yalaze yandiba ayina waagenza.
Ema kuwulire ku kyalo kuno kuliko omuwala yeesomanga asobola kwagala musajja muddugavu yenna naye ensonga tukwasiza era tonayimuka. Ekiro kyabadde kitya? Ekiro kyabadde kirungi ate gwe katonzitira mu buliri mbadde nga n'okutya okunaaba amazzi nga mpulira obudde bunyogovu naye nga olw'obuko bwe mbadde nabo nga sobola kyebeera. Kubana kyabadde kisofu. Ate Emma. Nawe bya Emma nagamba byesho. Sirika ajizo okukuba episawa zino. Obeera ombuza wano kunze ne Emma Salawo ani gogera nayo omutuufu. Okimanyi bulungi nnyo nti gwe njagala. Yes oba no. Girowooze. Excuse me? You dropped something. Thank you. If you don't mind, we might utilize this because yours has got a hole down there. Thank you very much. You're welcome. Have a good day.
Daddy, I'll come back. Thank you. Oh, hey, Daddy. Fine. Yeah, fine. Daddy, I'll request to welcome my sister. Your sister. You're welcome. Thank you, sir. Thank you. Daddy, you know what? Yesterday I want to tell you something. Yes. But you slept very early. The time I wanted to tell you, and then you already asleep. I wanted to tell you that today I'll have a visitor. But the time I went to and you already asleep, so I didn't want to disturb you. So, this was my friend. But I want to introduce you to know him. He's my boyfriend. I just want you to know him. In case I'm not around or any problem, you can know where I am. I just wanted you to know. Yes, my daughter. Yes, Daddy. Okay. Thanks meeting you, sir. Thank you. I'm by name Mweruka. I'm sorry. I'm by name Chagulanyi Emma. Being produced by a mother called Nachianzi Fiona, and from a father called Chambalangu Nathan. I think that's the small information about me. So we met and we agreed that we should at least expand our relationship and we become serious partners. So she agreed that on this day we come and visit you. Okay, this is him, as he said. So I just called to accept him as your son. Yeah. All right, my daughter. Yes, Daddy. He is most welcome. Thank you, sir. All right. Thank you. It's my pleasure. All right. Daughter, Yeah. thank you very much for being a good girl. Well, thank you, Daddy. Right. Yeah. Good. Okay. Daddy, Yes. let me just let him out. Then I. All right, daughter. Yeah. It's fine. Thank you, Daddy. Right. Take care, my daughter. Okay, Daddy. All right. Yeah. Okay. Thank you, sir. Thank you. It's a pleasure meeting you. All right. Safe journey. Thank you, sir. Hello, Maria. Yes, Daddy. Come back. My daughter. I would like to talk to you. Yes, Daddy. So first take your vista and come back. Okay, Daddy. Thank you. That is done. Yeah. And next, I think we shall be waiting for a wedding. A serious introduction and wedding. Yeah, now it's They told me I have to first to see him before, so I want to just see what you want to tell me, something like. Okay, Is it okay? it's okay. So I think you'll find me at home. Yeah, I can just find him. Okay, have a good day. Right, right. But don't delay there. Okay. To make sure I come home safe and clear. Wow. Have a good day. Right, right. Okay. Yes, Daddy. He said you want to see me. Come back. Yes, my daughter. Yeah. Welcome back. Thank you. Yeah. My daughter, Yes, sir. you know what? You really surprised me, my daughter. Yeah. How did you feel? Right. You did good. I like it. Sure. Yeah. It's good. You know what, my daughter? Yes, Daddy. I don't know. You don't know? Yeah, I know you don't know. But I'm sorry to say this to you, my daughter. But you know, my daughter, Yes, Daddy. I don't like this man. What? What, Daddy? Why? Yes, I don't like this man because you, But my Daddy, daughter, this guy is a very nice guy. my daughter, first listen. You know, for you, you're still young. Let me tell you.
just, I'm begging you, please, my daughter, stay away from this man. But Daddy, why? No, don't ask me why. Please, I'm your father. Listen, I say stay away from this man. Okay? Mother is just a nice guy. He's a nice guy. Yes. I know you can say he's a nice guy, but I say stay away from the man. If you want to know much, you first stay away from him, then I'll tell you why. Ah, banana. You mean you say here now? Tula on kutereko. Kati nno nina mukulu wange. Yazimbye ennyumba. Nangamba nti nno muto wange. Nawe vaayo eyo mu ghetto jangu weezimbe otukeko nawe nawe olituuka n'ozimba. Kati nangamba mbuno ntandikire wano era nangamba bino byonna talina byetaaga. Byonna nangamba twala talina kyetaaga eri yazimbye alina mukazi we nagamba talina gatwala kasasiro. Tugenda kutereza buterezi buli kimu kigenda kuba oh, be careful. Oh, wow. Which is the one. No, Auntie knows I have to serve you something to eat, right? Hey, it's mine. You got to do it. No, Auntie, let's do it. Sindengato. Zileka, what's the wine? Casting. Good, yeah? I'm not going to put it on. Kati. I know bambot. Bambot. Yeah. You know what? So we're looking there. See oh my God. Listen. Honey, kweko kuchokulya. Eta wo inacho inayo. Chokulya cheche. Teka. Wowe yagaji teka munsawo. Teka munsawo. Pa komanye nako.
Leka. Wale byokulya. Nkugambye obijjewo. Birekeewo nze kugambyeko bijjawo. Sagala naakunsumbwa. Gwe kiki nga toyambala obudde bugenda tugenda kyokka oyimiriza Oba tubireke. Olowooza tagenda fe tugenda okunyumisa omukolo. Ye naddala n'okubimbuuza ebyo. ndeka gwenze jagwe Nze oba obutakugamba olowooza obwezi busigala. nani How are you? I'm okay, how are you? Hey, Namala. Yes? Kiki ekyatuukawo? Ani ono? Amangu ago mazima wanneerabira dda. Anti munange engeri gye simanye namba kireka nkwerabiddemu osobola okunzibira. Muwereka kiki nkuba essimu y'ebiseera ebimu teriiko nenkuba essimu yo n'ogijjako nenkuba essimu n'ogikuula bize naye kiki ekyakutuukako? Nedda komawo twogere kale tubeeko wetusinkana. Tubeeko wetusinkana tubeeko kyetwogera munange nange simanyi. Ate kati lwaki nandibadde nkubira nga nali sikyakwetaaga? Nawe abasajja mwabaaki kwegamba mu biseera biri wali ondabanga kasaso naye kati onneetaaga ssebo. Naye naawe mazima wabaawo nga nina kye nakola lwaki tonsonyiwa kale? Wakola ki bwe tomanyi sobiizo? Wakajjukira okwetonda lulinga tewayetonda. Kale ensonyiwa naye tubeeko ekisinkana. Ebyokulya n'okunywa nze ngenda okugula. Kale nze sobola kusinkana musajja gwe kwawa era saagala nakulaba mu fesi yange. Nakoowa. Kati ate olwo nakola ki ekyamaanyi ekiri awo naawe? Mmanyiira gasi ya buloolo olwo tomanyi kye wakolanga ekyamaanyi. Ye gwe nsooka oleke. N'ekisooka njagala omanye si gwe gwe nasookerwako. Ekyo ky'olina okumanya. Osiriyo tyana? Kale nnyo. Ebanga. Omulimu gusumbuye nze leero. Kulikayo. Kale. Bigenze biti. Kugeza mpulira njagala nakwewaka. Nankwe ku chai. Kale. Nje kule. Simekimanyi okuoyo etaka kubaako tulya batulaba nakola ki kuwummula kikiriwo okankana tewali jese obadde jese tewali nkwenda kukyala ani abikusabye nkusabyeko emmere yo kansija kibadde ki
Ane chimbali nkwacha yonyweleko. Titini. Lwaki ogenda n'ofuna abasajja abalala eyo? Kwa kuchai. Nfuluma naye sikusanga. Yes. These are berries. Very nice. You take the black one. The black one? Yeah. Is the one the red one? Yes. The ones that are ready is black. Like this one. Ah. This one, yeah. Those are the ready ones. You see this one? Once it's black, Yeah. this one is almost ready. See how? This one is ready. Once it's rain, it gets ready very quick. Oh. Yes, once it's raining, it gets ready so quick. Okay. But it's raining, I think, but don't delay there. Okay. So make sure I come home safe and clear. Wow. Have a good day. Likewise. Okay. Yes, Daddy. He said you want to see me. Come back. Yes, my daughter. Yeah. Welcome back. Thank you. Yeah. Edward. Kyayagala wakifunye. Omaze okunzita. Ndeka ngende nfeezeka. Nedda namala. Osobola nawe okutandika eddagala. Nowanga. Weetunuulire. Okumanya toswala. Nvaako. Kwabwe naasigala wano. Kinaakola tojja kyagala. N'obutonjawo okutera mu mmere. Namala nga akwetaaga mukubireko. Mazima ddala enamba ye gye nayina yanvaako. Ngako wali nakuwa enamba gyaliko ebiseera bino mukubireko. Mukokkule. Kale nja kumukubirako. Gezezaako okukola buli ekisoboka naye kirabika biganye. Gezaako okukola ng'omukazi omubuulirire singa gye yabuulirira. Nkumiikiriza bingi ojooze buli kyoyagala kyonna n'okikola. Nange nenkola nga bwe bambuulirira naye birabika ne bwe bambuula wadde baŋŋamba sisobola kubikumiikiriza. Ongoze buli ojookoze buli kyonna omuntu kyandibadde ng'ajooga. Omuntu atalina kyenkumanyi kyekyemanyi
onkola ebintu ebimu byesitegeera oyinza n'okunkola kikyamu. Emma mandiika n'omugulumi mugungi kubanga mbadde nkwagala naye nga mu byonkola sikyasobola kubigumiikiriza. Kirabika bye bino taata wange byennyini byeyali alaba ng'omuntu omukulu bagamba eriiso ery'omukulu eridugala awalaba. Mu butuufu taata yandabula agamba omulenzi oyo simwagala naye nenemerako, naye nze mwennyini mbyerabiddeko. Emma ngenze kusiibudde mu bulumi obuyitirivu. Bye. Malaya eno wabula malaya eno beerwa gwe malaya. Malaya tompe kyakulya wabula omuntu atamiddwa malaya eno. Ongoze buli kajookoze buli kyonna kyandibadde ng'ajooga. Omuntu atalina kyemanyi kyekyemanyi onkola ebintu ebimu byesitegeera. Mary nsaba onsonyiwa byonna n'obulumi bwe nakutuusaako. Kati nkuze nfuuse omusajja ow'obuvunaanyizibwa. Wala njagala nkusuubize siiddira bye nakola ebyekito. Era nakwagala ne bwe wansobya nakusonyiwanga. Emma nga naguma nga nakaaba nga naluma. Emma sirikuddira era nva mu maaso kooberose Yesu Kristo.
bwakweva maaso ga mukazi wange lekera okwetunda twala eriva maaso ge tokiddangamu era sirikuwalukusa kukiddamu tomukambwaliranga ne bweba omusinganye mu kkubo tonaamanya era tolimanya weeyongereyo ndikusingana Mary, ebyaddala nkoze nsonyiwa siri kibbira. Emma, nakwagala nnyo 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 naye kati akakwagala kafa kaali akasikaddemu akatini bwe kati okasaanyizzaawo kati siriddamu okwagala baayi tomanya ndibeerawo ku mbagayo n'okuyozaayoza ng'ozadde omwana tonfaako saagenderedde kulumya bwentyo Namala gwe wuuyo wankyawa ne Mary naye nankyawa naye lwaki masonyiwa naye kyali kiyamba gwe mu mukwano nga nkwagala naye baka n'omusajja omulala Edward neekumeekereza nga nfunye HIV/AIDS. Emma mu butaagala kusiiga nalina kukola ntyo mbadde nkomyewo kulabeko nga sinafa naye kusanze bwenti Namala, lwaki omusi? Emma, lwaki? Emma naye lwaki? Nani njala okakasa oba oli serious okwetonda? Emma, I loved you.
bannange baako kyonyamba ate kiki waliwo yeesomanga bw'atasobola mbuno kwagalibwa musajja muddugavu yenna ani oyo azanyira mu manyi g'omukwano kiki tuliko wano nyabo ojjukira weeyama nti no tosobola kwagala musajja muddugavu yenna nze mumveeko nze nali nsaaga gwe mukazi gwe nviirako musajja